Abakulembeze b'ekalangana abalimi ttongole bonakiba benya emiddo olwakukasirimu akongera okusaasaana mu bavubuka naddala abali wansi b'emyaka 15 okunoonyereza kuno kwakoleddwamu okuliira abantu abalina akawuka kalwadde mu Kenya ekalangira Dr. Mwang Edward nga byogedde mu kukunga lonteekeddwa ku kitebe kya disitulikiti okusala amagezi ku ngeri gye bayinza okukendezaamu mu bantu abakwatibwa nga balina akawuka okwetoola ebizinga. Kakati ati mwana wano abali mu tertiary ne secondary schools beyongedde bali abiri mu musanvu omwaka ogwedde bali abiri mu basatu. Dr. Mwanga ategeezezza nga bakoze okunoonyeza mitundu by'ekalangala gyokkaana ekisuulibwa nti akawuka kendedde mu bantu abakulu nga tekasinze kwegirisiza mu baana abato. Mu myaka egyo 15-29 era ajja kubalaga mu lipooti gye twajje mu bavubuka mujja kukirabira ddala nti abamu tebamanyina kumanya nti akawuka gyekali abavubuka. Emyaka egyo era twasobodde okutambula ne basaba n'obuwumbi DHS office ba staff ne tufuna ebirowoozo mu baana bano era byasanyudde nnyo lipooti gyagibalaga wano yenya emidu n'abantu abasangibwadde akawuka gyokka ne bagaana okumira eddagala. Omuntu aba tamanyi bbeeyi yaalyo oba okitegedde nti omuntu yalowooza n'eddagala lyabwere naye tamanya nti baalibuze naki na ssente tamanya nti asuula miliyoni n'ekirala abantu abagamba okusasana kw'obulwadde bakitaliko bamala abayitidde mu bizinga n'okulwanyisa envumi nga nayo eyongedde abantu naddala abawala okutandika okwetunda nga bafunira eddagala. Ennaku zino twabadde n'olukiiko ne batugamba nti abantu bangi nnyo basenguka ne bava emazinga ne bagenda ejjana olw'ekikwekwetaee n'empewo kati bwe batuse ejjana nga tebalina bibalaga nti balina okufuna eddagala kati kiba kitegeeza abantu batuga ejjana bajja kuba tebakyagala maki madagara ndo mukirabe cyo nabokera getu rya sibiga meti yambe ku bantu abalina akawuka ku myalo ginjalo ko fundi namba kibayambe kuno lavu yabasinga ku myalo kufundi dagala yabira bagenze tawo bakurize bavewo nzenyele za bashara abasinga ku wale wa pemwena buli muntu eri azalira eyo kuchano mweli elisera abana balina akawuka abashara bagenda yo kati balina kukozese kwa akozese kibera kimu akozesa makansemu abakyala abazebana abaana ne bavaayo nga balina akawuka ate nadda ku kyalo n'akaala nga ate wansi mwamusomesa zembadde ensala bakolenya abakyala abo baveewo. Okwekebeza kyannyamba kino nnyo okuba olw'ensonga singa nali twekebeza oluusi nandizadde omwana ng'alina akawuka ate nneebaza nnyo n'abasawo baffe enkwata gye batukwatamu nti balina keya ennungi ennyo. Yesi ndi badisi yekalanga yiluguru byenye mirulu abantu abasuli dagala nategeza gagamendi bwite kama nsimi nyenge atijeta kusanyisa obulamu obufuna omulundi gumwaisa mtakuza so no lwe kijagalo basalo abantu bonna buli afunye dagala likoze se bulungi kubere ebi lagiro byomusawo osobola okuona otherwise botokole ekyo ogenda kufa tukuziike atist mu masomero mu mwezi kiberanga mulundi ebi ekirala mu kyalo tugezeeko okusikiriza abaana emyaka gyaffe nebo bamuntu mukulu kajuta kironde yakusakidde gulen kulwabukede TV.